Ochatu koze bulungi nyo, bwotuuse okubanga osalawo n'otambula n'olutimbe olwa Kals TV. Mukama Katonda akuwa omukisa, sibwe tugamba. akuwa omukisa gwe. Kati nno kkiriza obudde buno, tumale okubanga mukwano gwange tuddayoko mu nsonga ennene okwekenneenya bingingi ebibadde gwe gy'otasobodde kubanga otuuka ku ddakiika eno gy'atukkiriziganye. Ate mmale okutwalako mu nsonga ez'omusajja mukulu amanyiddwa nga Vladimir Putin. Omusajja mukulu bw'atyo n'avuddeyo n'atuuka okubanga asabbalaza bannansi b'eggwanga erya Russia, abagambye nti ndowooza mulaba alhamdulillah. Omusajja agambye nti ndowooza mulaba, kikyayogerako nti nno ndowooza mulaba alhamdulillah, kyekyokulaba nti ekitundu ekimanyiddwa nga eky'e Crimea lwakiri musajja mukulu asobodde okubanga bw'atyo nno olwaleero akugamba nti tukikuumye okumala ebbanga lyonna. Abakakasizza tewali yenna agenda okugezaako okuba nti atujja ku mulamwa ogw'ensonga eyo gye tuliko ey'okununula bannansi b'eggwanga erya Russia bonna abali mu bitundu eby'enjawulo gye bayinza okubanga bakozebwa kagiri. Bannansi b'eggwanga lya Russia neetaaga okuba nti nkutegeeza, bangi bavuddeyo ne batuuka okubanga beegatta ku Vladimir Putin okubanga beeyozayoza wamu n'okubanga batendereza obusobozi Russia bwesobodde okubanga eteekamu wakati mu kulaba engeri gye bayinza okuyiwawo omubiri okudefendinga interest ez'eggwanga erya Russian Federation. Ekitundu kino eky'e Crimea yajjukira kyali part of eggwanga lya Ukraine naye mu 2014 abasajja b'eggwanga lya Amerika bwe baakulemberamu oluko olujjako omusajja Viktor Yanukovych eyali akulembera eggwanga erya Ukraine era ng'akolagana n'abasajja Abarasia. Ekyo kye kyakaka Putin okugamba nti atakulekera naawe tomulekera, mujjeeko pulezidenti wa Ukraine gwe nkolagana naye ne muleeta ba Petro Poroshenko abagenda okuzinira ku ntoli zammwe kati kambalage nti nkikola. Ebyagoberera be bannansi ba Ukraine mu bitundu by'obuvanjuba baavaayo ne bawakanya eky'okujjako omukulembeze Yanukovych era bangi ku baboogera olulasa n'abalasa bennyini abaali bawangalire ku Crimea baagamba nti obulamu bwaffe buli mu katyabaga okutuuka okubeerawo ng'abasajja abo be bali mu ntebe olunaku olwaleero. Ebyaddala wano we tugenze tugenda kufa. Russia yateekateeka akalulu nga yeebuuza ku bantu bano mu okuba seefu mulaba mutya kusigala kuba part of Ukraine oba mwagala kwegatta ku Russian Federation? Abantu overwhelming le baasalo ne bagamba twegatta ku Russia. Kakati okuva ku olwo amawanga g'abazungu mangi gaapinga eky'okutwala Crimea era ne bakangatiisa nti buli kya ky'ova olaba n'ebiriwo olwaliro mu ddwaniro mu Ukraine. Abasajja bongera okupikapika Zelensky bamugamba nti buli kafooko konna oteekeddwa okukeddiza omuli ne Crimea. Kale nno wakubadde nga abasajja bwe batyo bagereesa ye Putin omulimu gw'akola buli mwaka gwe gw'okubanga bw'atyo atondawo ebikujjuko ebigezaako okwoleka nate essanyu ery'amaanyi oluvannyuma lw'okubanga Crimea bw'atyo nno yagenda. Kati nno musajja mukulu abadde ayogerako mu bannansi b'eggwanga erya Russian Federation Vladimir Putin bw'atyo ng'omukulembeze avuddeyo n'agamba nti bannange katwongere okweyozayoza, katwongere okubanga tusiimira ddala obuvumu ssaako n'obuzibu zira bwe mwayolesa ne tulaba the return of Crimea to Russia. Nti ekitundu kyaffe ekyali kyazaawa ne kituuka okubanga bwe kyo nno kikomawo. Nkutegeeze nti emyaka gikoonye 10 beddu. Anti otegedde ekitundu kino Russia yakitwala mu 2014 ati we tubanga tuli mu 2024 gy'emyaka 10 ati tubadde mu bikujjuko era nga konsa tebadde namba n'omubali basobodde okubanga bagutondawo okujjukira emyaka 10 egiweze kasookedde banexinga ekitundu kino. Putin agamba nti Crimea returned to its home hub era n'atuuka okubanga asuubiza nti would move forward with Russia hand in hand. Ekitundu kino Mungu bw'atyo bwe yakigerera n'akiwa omukisa ogwali omunene ddala okubanga kikomawo eka mu ggwanga erya Russia ne kitakoma ku ekyo wabula nituuka okwongera okubanga tubakakasa nti Crimea nga Crimea ajja kwongera okubanga atambulira wamu n'eggwanga erya Russian Federation. Bino byonna Putin yabyogera ng'ali munnasisi w'abantu abakuŋŋaanidde mu Red Square wali mu kibuga mu Moscow anti ng'omusajja mukulu bw'atyo bw'agezaako n'okubanga ayoleka mukwano
mukwano gwange obuwanguzi bwe yatuuseko obwakalulu obukulembeze bw'eggwanga erya Russia okubanga musajja mukulu yakawangudde. Bino newankubadde webitu bibiri naye ate amawanga g'abazungu mangi gakyavuddeyo ne gatuuka okuba nti gawakanya ne sekuwakanya yenna ebyavudde mu kalulu ne bagamba ekyo kisoomoozo kyennyini kivumo kyennyini ekya nnamaddala omusajja Putin kyakoze ekyokwetuumako obuwanguzi bw'abadde talina kubanga bw'atyo ayogerwako nti obaafunye era nga okuvaako mu ggwanga lya Bungereza ggwanga lya Germany n'ewalala bangi baavuddeyo ne batuuka okubanga bagaana tebajja kuwozayoza musajja oyo n'agamba nti akalu yakawangudde wamubbi bubbi atwala agenda agende tetugenda kubanga tubikkiriza kubanga yabbye kabbe n'olwekyo okutuuka okubanga tumuyuzayoza tubanga abamwebaza okwoleka obubbi mu dduniya yonna ensi etuuka okubanga bw'etyo emujjukira ebiseera byonna. Kale nno kankutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera beera nga bw'etyo bw'ekyatambudde ye Putin tebimulya asalo n'agamba nti ayina kukola ekyo ky'ayina kubanga bw'atyo akola ye kyamanyidde ddala obulungi nti ekigasa eggwanga lye erya Russia kyalina okubanga bw'atyo musajja mukulu akola era bw'atyo alemeddeko n'agamba nti olunaku olwaleero bw'otuuka otunuulira ebitundu gamba nga Black Sea, Peninsula of Crimea ekitundu kye twatwala emyaka kati giri 10 emabega nti yafuuka oboolyawo emmanduso eyayamba bannansi baffe abaali bajonyesebwa okutuuka okubanga bafunamu okwo ku mirembe. Putin agamba nti nga tebannaba kubanga beddiza Crimea bannansi ba Russia baakaabanga nnyo bangi baasindanga businzi nga tebamanyi oba bukya oba buziba olw'ennomba ezaakolebwanga amagye ag'eggwanga erya Ukraine naye nga ennomba zino baazikolanga mu bitundu bino byennyini ebyawangalirangamu aba Russia ajjukira nti aba Russia bangi baawangaliranga ku kitundu kino eky'e Crimea ne bawangalira mu bitundu gamba nga ebya Donetsk, Luhansk, ebitundu Karisoni yonna za polizizia kyovola bantu olwaliro era Putin yabagambye nti nga bwe twakikola okutaasa bano ab'e Crimea tuyina okwebaza Katonda nti yatuwadde obuvumu bwe tutyo nno ne tutaasa ne bannaffe abawangalira mu bitundu biri ebibadde ebya Ukraine ne tutuuka okubanga lwaki tubinunula kwe kununula oku kwe tukyaliko olwaliro okulaba nti Donetsk, Luhansk, Karisoni za polizizia byonna tusobole okubanga lwaki tubizza mu mikono egituukiridde kati nno musajja mukuru agamba nti the return of those four Ukraine regions Russia turned out to be much more gray and tragic than Crimea. Mwalaba Crimea kali kalulu ekituufu abantu besalirawo naye ate wano mwalabye twabadde tukomyawo ebitundu ebyo ebimu abaddemu kakasambatuko tusobola kubanga tukikkiriza newankubadde nti akasambatuko kabaddewo but in the end we did it is a big event in the history of our country twakikoze era muli munene nnyo gwa byafaayo eri ensi yaffe n'ebyo ebitundu bye mulaba biri part of new Russia olw'abantu ne baliwo kabakuba embeeku olwo yabadde abisongako ne wali ku lutimbe nga babiraba bulungi nnyo bwe yakikonyeeko musajja mukulu n'ayoleka engeri gye batuuse okubanga bakkiriziganya munnange nti ekyokutwala ebitundu bino nsonga nnene nkugambye abantu ne batuuka okkuba embeeku olwo Russia asoka ti Putin abagamba this is how together hand in hand we will move on that's what not in words but in deeds makes us real stronger abantu ne bongera okubanga bakuba embeeku olwo ye Putin bw'atyo mukwano gwange bwe yawuliddwa ng'agezaako okubanga asiiga embeera obanga agitondawo wakati mu kukakasa obuulyawo mukwano gwange nti kye baakola kyali kituukiridde nnyo matwale ga Crimea omugagga yagatwala nakati alemeddeko agamba nti tugenda gakuuma butiribiri na buli yenna anaagezaako okwagala okubanga bw'atyo ageeyingamu yajja okubanga awulira kye bayita omuliro kyali ku lutimbe olwa Kals TV.